Ekikwekweto okubasima omusenyu gw'ennyanja mu ngeri emenya amateeka kyatandise ku makya nga poliisi evunaanyizibwa ku butonde bw'ensi efeffetta abamenyi b'amateeka bano nga bali wamu n'abakulembeze Masaka basookedde mu ggombolola y'e Bukakkata. Eno wali abasangiddwa Lubona nga basima omusenyu mu kirombe ky'Amazigo ne ku kyalo Bukibonga ku lubalama lw'ennyanja Nalubaale era abantu 6 ne bakwatibwa. Babuziddwa okunnyonnyola ekibasimisa omusenyu mu nnyanja ne bagamba nti babadde tebamanyi nti kimenya mateeka. Mugenda eri oba musima guno ennyanja gw'erese mukimanyi nga musango mukimanyi. N'emmotoka ezisomba omusenyu ezisangiddwa mu kirombe kino nazo ziboyeddwa. Emmotoka eziwera ddala 5 nga zino babadde bali mu kusima omusenyu naye nga tebalina lukusa. Bino badde boonoona obutonde bw'ensi era nga gyegimu ku misango egibagguddwako. Naye ng'abannema baali batutte obuvunaanyizibwa ne bajja ne batunnyonnyola ffe ng'abatuuze oba nabo batudde eyo mu woofiisi bwe babawa ssente bwe baleka abantu okwonoona obutonde bw'ensi nga basirise busirise. Wabula okutuuka mu birombe bino poliisi esiitaanye olw'enguudo embi era balabiddwako nga batambuza bigere. Baleeta zipayipu ne zisimira ddala omusenyu okuva mu nnyanja ne kireetera ebituli okuba nga bitambuza amazzi okuva mu nnyanja okutuuka eno ku koolansi. Ensonga lwaki n'enguudo zaffe zino z'olaba ez'ettaka zaafudde nnyo. Abatuuze bagamba nti abasima omusenyu guno abamu bafuuka bannantagambwako. Abakulu abasima omusenyu banene ne kanso y'eggombolola ebayise ebbanga baagaana okujja mu kanso. Baava mu Lwera ne babagoba nga boonoonye buli kimu. Bonna baddukira wano mu ggombolola yaffe Bukaka. Mazira baleeta n'obumotoka buno obutractor obugusena. Situmanyi oba eri gye babadde bagusena bagwaggwayo kati ne balumba guno ogwaffe naye obutonde bw'ensi bwo bufiira ddala. Tugenda kakasa nti amateeka gateekebwa mu nkola era kino ekikwekweto kikyagendera ddala mu Greater Masaka yonna okulaba nti obutonde bw'ensi bukuumibwa. Emmotoka eziboyeddwa wamu n'abakwate bakyakuumirwa ku poliisi e Masaka ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Ng'era bagguddwako emisango 2 okuli wetland degradation ssaako n'ogwo ogwa failure to undertake environmental impact assessment.